Awo olwatuuka ne wabaawo omwana nga ayitibwa Nsangi. Nsangi yalina bazadde be nga bamwagala nnyo nnyo nnyo. Nsangi naye yanyumirwa nnyo okubeera ne bazadde be. Baabeeranga mu mpuku mu kibira ekisangibwa ku kyalo ekirungi ekyali kyesudde. Gano ge gaali amaka gaabwe. Nsangi yayagala okuzannya n'okuyamba bazadde be okulongoosa empuku n'oluggya. Naye Nsangi yali asobola kuzannyira wabweru nga bazadde be weebali. Lwali lumu nga kitaawe alina okugenda mu kibuga okuweereza obwakabaka. Yali waakumalayo ennaku nnyingi era mukyala we nnyina Nsangi yamusibira entanda ey'okumuyisa mu lugendo. Entanda yali ya gonja, muwogo n'ennyama enjokye. Nsangi, kaakati kubanga kitaawo taliiwo, bwe nnaagendanga mu lusuku okulima, onaggalangawo oluggi era n'olusiba. Bwe nnaakomangawo, nnaayimbanga kayimba kano n'onzigulira. Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, lw'olimera ebbeere lwe ndigenda naawe, Nsangi ggulawo, ssuula ey'akawande. Buli Nsangi lwe yawuliranga akayimba ako akalungi, yamanya nti maama akomyewo era nga aggulawo oluggi lw'empuku. Nsangi bwe yalabanga nnyina nga amukulisaayo nti, kulikayo maama. Bwe yamala okumukulisaayo nga amubuuza nti, osiibye otya nno maama? Lwali lumu ezzike eryali liyitaayita ne liwulira nnyina Nsangi nga ayimba. Ezzike lyekweka emabega w'omuti ne lyetegereza, ne liwuliriza era ne liraba Nsangi nga aggulawo. Olunaku olwaddirira nga nnyina Nsangi agenze mu lusuku, ezzike lyagenda ku mulyango gw'empuku ne litandika okuyimba nti, Nsangi, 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 Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, bw'olimera ebbeere ondigenda naawe, Nsangi ggulawo, ssuula ey'akawande. Nsangi bwe yawulira eddoboozi n'agamba, Oyo si maama. Eryo eddoboozi si lya maama. Sigenda kugulawo. Nsangi teyaggula luggi era ezzike ne liremererwa ne ligenda. Ezzike lyanakuwala nnyo kubanga teryasobola kufuna Nsangi. Lyagenda ew'omulogo okusaba obuyambi. Omulogo yawa ezzike akazunguzungu n'aliragira okunywa akazunguzungu ako. Bw'onanywa
akazunguzungu kano ojja kusobola okuyimba eddoboozi erifaanana erya nnyina Nsangi. Omulogo era yalabula ezzike nti, wabula tolya ekintu n'ekimu mu kkubo. ezzike lyali litambula ne liwulira nga enjala eriruma. Lyanoga omuyembe ne lirya, ne liwulira bulungi. Olwo ne lyongera okutambula. Ezzike bwe lyatuuka ku mulyango gw'empuku ne litandika okuyimba, wabula Nsangi yagaana okuggulawo kubanga eddoboozi lyali livuuvuuma nga si lya nnyina. Ezzike ne lijjukira nti lyalidde omuyembe mu kkubo ate nga omulogo yaligaana okulya ekintu kyonna mu kkubo. Lyaddayo ew'omulogo okufuna obuyambi omulundi omulala. Omulogo nga yenna asunguwadde era nga atuggubadde, yasika okutu kw'ezzike n'aboggola nti, Kano akazunguzungu kenkuwa ke kasembayo. Tolya ekintu kyonna mu kkubo. Ezzike ne liddayo. Teryalya kintu kyonna mu kkubo. Bwe lyatuuka ku mpuku ne litandika okuyimba, Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, lw'olimera ebbeere lwe ndigenda naawe, Nsangi ggulawo, suula y'akawande. Nsangi bwe yawulira eddoboozi n'aggulawo nga alowooza nti nnyina yakomyewo. Wabula Nsangi yeekanga nnyo okusanga nga ezzike lye liri mu mulyango. Ezzike lyanyakula Nsangi omulundi gumu bwe cwi ne limulya ne limumira. Nnyina Nsangi bwe yadda yanoonya buli wamu nga talaba Nsangi. Nnyina Nsangi yanakuwala nnyo. Yakaaba n'akaaba n'akaaba nnyo nga tasirika. Oluvannyuma yasalawo n'agenda ew'omulubaale. Omulubaale yagamba nnyina Nsangi nti, serengeta wammanga
ku lubalama lw'omugga, eyo ojja kusangayo amazike 7. Erimu ku mazike ago lye lyalidde Nsangi. Nnyina Nsangi wamu ne bba n'abantu b'oku kyalo baaserengeta wammanga ku lubalama lw'omugga. Bwe baatuuka ku lubalama lw'omugga baalaba amazike era ne batandika okubuuza limu ku limu. Baabuuza eryasooka nti, "Ggwe olidde Nsangi?" Ne liddamu nti, Baaba, sinnalya Nsangi. Sebbutobuto emabega yalidde Nsangi. Bwe nfukuumula ekibuto ng'ate muli Nsangi. Bwe fukufukufuku ng'ate muli Nsangi. ne bagenda ku lyokubiri ne balibuuza nti, "Ggwe olidde Nsangi?" Ne liddamu nti, Baaba, sinnalya Nsangi. Sebbutobuto emabega yalidde Nsangi. Bwe nfukuumula ekibuto ng'ate muli Nsangi. Bwe fukufukufuku ng'ate muli Nsangi. ne bagenda ku lyokusatu, eryokuna n'eryokutaano nga gonna geegaana. Bwe baabuuza ery'omukaaga ne liddamu nti, Baaba, sinnalya Nsangi. Sebbutobuto emabega yalidde Nsangi. Bwe nfukuumula ekibuto ng'ate muli Nsangi. Bwe fukufuku. Ezzike ery'omukaaga lyali terisobola kuyimba bulungi, n'ebbuto lyali ddene nnyo nga terisobola na kwefukula. Awo abantu ne bamanya nti lye lyalidde Nsangi. Baalikwata ne balisiba ne bayita omubaazi w'oku kyalo eyajja n'asala kannasswi k'ezzike. Omubaazi bwe yasala kannasswi k'ezzike, Nsangi yabuukayo omulundi gumu bwe wii! Abantu baasanyuka nnyo nnyo nnyo. Nsangi n'essanyu eringi n'ayita, Mama, taata! era n'agwa bazadde be mu kifuba. Omubaazi olwo n'atunga kannasswi k'ezzike nga bw'aligamba obutaddamu kulya baana. Oluvannyuma lw'ebyo ebyaliwo, abantu b'oku kyalo baakwata omulogo n'ezzike, bombi ne babagoba ku kyalo obutadda.
bazadde ba Nsangi baamusuubiza nti tebaliddamu kumuleka waka yekka. Bonna baasigala wamu nga basanyufu emirembe gyonna. Nange awo we nalabira. Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, lw'olimera ebbeere, lwe ndigenda naawe, Nsangi ggulawo, ssuula ey'akawande.